nabaya kawireho namizi kawireho tuyita mu 14 King Saha munange asiimye omuvubuka azeemu oluyimba lwe ate naluza ate mu Runyakore muganda wange gwe alaba Nutty ate ne binyuma ate wali okuzama nenga sinaba kubeera nga ate nga nkuwa munange ate challenge eno munange ate omuyimbi King Saha gyakoze mu luno oluyimba. Ngenda soka ate munanga ate nkubuulire ate ebiri wali ate Enamboole muganda wange gwe alaba Nutty era nga omukulu Bobi Wine munange ate abadde alabiddwako nga atuuse wali wonna muganda wange gwe alaba Nutty era nga embeera nga woogirabaawo. tuyita mu 14 Kosa ate n'ebifaananyi ate byataddeyo munnange era nga woobiraba omuganda wange gwe alaba Nutty naye abaana kye bali mu kwekola kikka era nga boolaba akatambi awo. Munnange gwe alaba Nutty wali Enamboole nga bwe kiri mu kutambula nenga ate esaidi eyo nga munanga ate nga nvuddeyoko ate jjukira nti nkugambye nti nina munanga ate wali akatambi k'omuyimbi King Saha engeri gy'abadde asiimyewo munange omuvubuka ono big bayeeye munange engeri gy'abadde azeemu oluyimba lwe naluza ate mu lulimi ate Olunyakore oluyimba luno lwa Revolution kuba twalabako wali emabegako nga luli mu Luganda oluyimba luno tayito yalwo Twalemana wali munange gwe alaba Nutty nabaya kawireho namizi kawireho nezabiya tinyine wankolenta gavumenti kewireho buli kimwe mukachonjeza nabo twatumire balyoko babihunamire mbalya nimwe batwebirwe balya bakatureka batwebirwe mbalya nimwe batwebirwe tubyangire iroko bagambire Twalemana ekigavumenti Twalemana n'abaminisita Twalemana